atya mmwe yagenda ku mateeka gagateri mutereze enkalala z'abalonzi mutereze amanya gamwe bagenda okukola ki okwesimba was serious citizen Museveni must check in line with the laws ate agenda kwesimbawo wabawo waliwo ekyokutereza ekiterezeza naye bimuwoza mbu simanyi yakyusiza abeere waayi lwaki mmwe temwekyusa ne mubazzeedi ati wulira olumu ajja nga ye Yoweri Kaguta Museveni olumu najja ne Kaguta Museveni kati Kyagulanyi amala okukola wulira bwe bagamba nti Kyagulanyi aleeta Kyagulanyi Sentamu ate ye yaleeta akola anti agenza agalayidde ate ye yaleeta Mabirizi anti wulira gamba Mabirizi aleeta kiriwo ekiri ono yali aganya gatulindi isima ballot paper eriwo eti nti Kyagulanyi we yakoze KSR Kyagulanyi Sentamu Robert nga Museveni n'atayagala Museveni n'atayagala kuliraana wano kukozesa Kaguta Yoweri Museveni n'akozesa waayi bw'asembeyo eri wansi ku baloti ate waayi yesembayo sizendi anti kwandetu ne Zagulanyi ne musembayo eri wakimutya yeke Museveni agomanya gecha wadde mboga tekamuoda butayagala kweliranya era lwaki nga Museveni aliraana enkejje Museveni mpuuta atoteka empuuta kumpi n'enkejje Museveni mpuuta bali nkejje nkejje ate bazitowaki so ekyokukyusa amanya tewali gwegenda naawe oddemu okyusa waba ali kuwayi mwetuume Bobi Wine mugambe ziwayini za Kyagulanyi abeere zedi. Are we talking about that? Museveni yesimbye emirundi 5 nga nayo tugambuluna amanya gakyamutawanya simanya academic paper. Museveni yennyini yataddemu awo Museveni yennyini ne waba tufuze talina academic papers yafuuka academic papers ne waba tufugidde ku rongo certificate yafuuka basi certificate kubanga ffe tupreventing okusaba ebintu byammwe kiri kimu kiriwa bw'aba Museveni yatuduwiki nga talina academic papers tetulikkiriza mulala atalina academic papers bw'aba Museveni yatulimba birth certificate tetuyinza kukkiriza mulala tulimba ki ekimala kimalira ku Museveni ekimala kimala ku Museveni ene new coming leader alina zitu wakati mu tetiteetaagisa kwa yakatufuga ka 3.5 otambudde wakatambula kilomita 2 obuzaayo mu kitundu ng'atodde mabega gye wava asatu bweji kwana abuzaako mailesi atadde yemabega atino talina papula tekyetaaga yennyini papula wala kyetukoze kiki tugamba Museveni oba wazaalibwa mu gwana tusobola okukwandastandinga oba watufeera mu kujja nakyo tukikoze eki but henceforth okuva ku luno okweyongerayo tewaliddayo mulala atalina mpapula ajazigedeka nti yasoma nnyo nga talina bye yasoma babeera eri ku swimming pool Makerere nga bakuba ngoma tuli eri tusoma kakati awo tetukyayinza kikkiriza MDD babeera eri ku swimming pool nga bazinaazira bakuba engoma zisaagalayo bavubuka babeesibye ebisanja benyenyanyenya busimanyi kwa kusoma tuli mu serious economics eri mu business tajja kukkiriza musajja wamulidde bebe yagambye gyagamba mbu tajja kukkiriza Bobi Wine talikkiriza Bobi Wine kufuga bebe baana b'abakulu bali mu saakoozi nga nze ffe tulimanyi tubeera n'aba deep state abagenda okuddako tubalaba tubamanyi amumanyi gwe Faluka obuzibu tomumanyi oyagala mumukkiriza mukuba tomumanyi of yesterday you just follow oli mwana muto yo oli amumanyi yes kati gwe omuntu amanyi omuntu amuganye gwe atamumanyi omukkiriza what do you expect muloji nalo nga addukayo adduse muloji nga gwe Virginia oyingira bebe kulu adduka Bobi Wine Kamiloni amudduse kwata omugoberere nkutidde bebe kulu amudduka amumanya amudduka gwatamumanyi ojja opaala nalonga adduka muloji ng'ate gwe Virginia oyingirawa waba nalonga yazaala babiri adduseeyo kati ate gwe tugende mu maaso mu wiiki eno yemwera papa di papa mutabani wa Amin tabani director iso kaka twagobye
namulabye gakulukuta gye gaali gakulukutidde kitegeeza nga pawa agenda gye yali agadde tojja suubira pawa nga kojjawo tabanko wadde prefect mu family pawa rotates in family kuteesa wavaawo muwala we n'akola ki n'akwatamu genda ebbuki wano Congo Brazzaville genda olabe gavumenti zonna ezaano mu Afirika ono waliwo yabadde bakayana nti simanyi opposition Malawi olwayingidde wadde abayinganda be 8 ebifo eby'amaanyi so Tabani Amini mwamulese director iso kati gwe gamba Museveni mubi nga ye mutani wa Amini ali mumukolera nga ate Amini twamubanaafire Saudi Arabia. That's the qualities of a good leader. Kuba ne taatawo n'agenda n'enkuwa omulimu akena waali simanyi mutabani wo okero oliemu waali abo bonna baana b'abakulu mwona Amini waali Sara Amini waali bano bamukyalo Obote we bali gwe balabirira waliwo ne muwala wa Galanga bwe waliwo namulala agenda okwesi. This is Museveni a uniting God, a uniting elder with the voice of wisdom. Yes. Toke lya yero. Toke chi. Toke lya yero. Tewali toke ya kuocha lumu. Fatuli patriotic. Naye wene mugenda mwakajje ne weewagamba kaba kukola ebintu byonna mu Nuupu muveeyo. Sex ali mu Nuupu wamuwulidde. Sinaba. Kadi za sex. Abana bonna mbasiizo obugoni. Yes, Faruku. Bambuulira. Eyemanyi yonna azidde sexy. Ate nkulinde. Nyanzi mubbi. Akyayogera nyanzi. Abanuupu tewagira nsereko. Tewagira nsereko. Bavudde ku Nyanzi. Nze mulangira obubbi oba Banuupu. Nze nebuli ate manju waliyo sexy. Abo beddi muto bali ku baana b'abandi. Obona Bob Yanga obulwadde obuli mu miryeeki temumanyi asiga omwana wo kawumpuli simanyani. Sex every time waliwo excitement. People will take advantage. Abaana kuno bakola wuki. Emabega eyo nkugaye baba bagaya muddo na kujamba wala apale. Bano bannabira kadi bazifunira mu loogi. Kutidde. Waliwo abakulu mu Nuupu abagufudde omuze. Okwebaka ku bantu n'okugaba kadi mu loogi. Nkubuulira bannange wendi buletayo wa Nuupu olunaku lumwajja wano ku ppana ate nze nziruka tewaleeta kaye kaye muddamu amugamba ayogera ebigambo byayogera yasirika takyasobola. So bye bigenda mu maaso nalabye muganda wange Bob Yanga mwamukwatira ki nabagamba operative wa iso naye gwe totegeera ulwe bamukwata abazizaayo information nga bamuta nga abaddamu gwe gye bamukwata genderege gye bamukwata yali akomyewo nekiwundu omanya nti webakwata oyo iso operative every iso kakaina abavubuka baye bajudde ku Nuupu naawe omuzzamu mmwe nga temumanyina amudawutu balina mulya n'atwala obubaka kati ne bamuzza nti mumubanja n'abakulyetingawo embeera etamudawutinga. Bob Yanga akolera isu. Yes, ate yekka awo n'abaddaani city enjala gye balina kuyinza bagaana anti ise choice B eyinza eyinza okutambulako ekuteeke munda oba ogikolere kati munda baagalayo kati emala ebyo byonna ng'ateekuwamu ne information yagitutte kati bagenda muwandula guno guliga gwa 8 naye olwokuba temulina idea temumanyi Fili Bob Yanga ezo zonna ennaku awaayo information kyekiddako bapulaninga ki nkubuulidde. Did you see that boy ng'emmotoka ezze wali ng'ali awo yeekakasa n'abapoliisi biki abeeteeka mu maaso n'ababuuza ne bajja emmotoka ye waawa muki weno mwankole Bob Yanga yava eno lukunjiri eyo nkole Bob Yanga nze mbadde ku Firebase nze mbanga lyonna mbadde ku yakajja nze mbadde mulaba ku internet waviiridde enkole n'atimba kaluumu n'akatimba Bob Wine n'agaa nze ndi munyankole naye nyimirira ne Bob Wine kati Nuupu engeri excited yagala nnyo abantu abo kati yali genuine naye engeri gy'ava eisingiro boogeramu naye emirundi eki ne bamuwala olwo
omusinga omanyi gyava simanyi weeyisingiro weeno n'olulimi alumanyi bulungi Ssenyonyi omanyi muki Ssenyonyi mpulira waaw Kasese waaw ngugambe bonna abakuwa erinnya taata we Muluuli maama we weeno era Olunyankole lwe lulimi lwe olutuufu weeni eriva Nakasongola weeyo omuwesiti yes Ssenyonyi amanyi bafune taata we Muluuli yes kakati Olunyankole lwasinga omanya kati kyemutamanya abantu bajjadde ne bayiga oluki obadde omanyi nti Lokijja nti mu Lugwala atambula mu Luganda bubi obadde omanyi nti Viper ranking mu Kalamojja obadde omanyi nti nobanavubu nti gravity mugweri waliwo Omuganda amusinga okutambuza Oluganda so this Luganda became a normal language kakati Bob Yanga buli bamukwata aba atutte information gye yatutte ku iso era bagenda kumuta kati mumwanirize ate ekyo kibaddewo ebba Bob Yanga yatwala information yes omwate babiri kyobola nti be bakwata bali constant Dani City Bob Yanga tebadda na kiwundu kyekimukwasiza kiki era ne bakwatira beteekawo nnyo okitegedde tumanya tutya mugenda okukola Bob Yanga tumanya tutya simanyi information ngirifuna mutya kubuulidde wali wajjudde ba isoparative abantu si ba Bobi Wine si ba Bobi Wine n'abeesimbye bemuwadde kaadi kasala mumaze okwa-identify nga bagenda tandika omu ku omu agenda independent nabivudde kuba nabe Latifu yasooka n'agira ati mumumpe kaadi ne bagimuwa n'amala awo n'adduka nabba Nakibinge sente Nakibinge ye voice of wisdom w'abasiraamu yagamba agenda kwesimba ku Lukwago n'agenda ewa Nakibinge bombi Nakibinge n'abawa eddakiika ezi Latifu ne yeeyanjula nti n'agenda kujja ku bwaki Lukwago n'ajja n'agamba mukulu Nakibinge bampaddeyo erinnya eddala mu Kampala abalonzi ndi kakonge ka ku kkubo aneekoonako yakola ki kati awo Latifu nga Nakibinge jjukira twafuna dispute abasiraamu ab'Ekibuli n'abeewa oli Kampala kati Nakibinge comes in to unite this faction omu tagenda Ekibuli ate asemu ne tuddamu ki okweyuza kati ng'alinamu ku center director Bank Africa ngagenda otereza akasomero $5,000,000 Latifu n'avaamu n'adduka kati awo yali amaze okufuna ezivuganya kaadi yagittira Nabiira yastopinga $1,000,000 gwe tokitegeera yasamba kutta Kamiiri kati wamala okivaamu ng'alina $5 byakakungulu n'agamba Nabiira kati genda mu qualifications $1,000,000 tajjayitawo Nabiira n'ayingira ne bakola Nuupu Kawempe naye ogikola otagiyingize mweno pressure group etamanyi kyeriko era n'entege omulala emakindye ate buli agaana oyitamu nga balina $5 byawe nga bamuteekako $10 ekya independent Nabiira n'ayita Nabiira n'ajja Nabiira mbwe yateekako ku ssente gwe yabiŋŋamba ate Nabiira mwavu Nabiira alinamu ku ssente n'ajja ne bamuwa kaadi yaki ya meeya kati naye ayagala Lukwago amusetolinge kati Latifu n'akibuukamu kuba $1,000,000 amuttidde ate alina $5 ebivuganya Ssegirinya no matter oba kaadi oba si kaadi okitegedde nga bazanya kifiiri anti family job balina omulimu omulala basoma empapula zaabwe sebagala mukulu waabwe yadde ageta bugezi ne bano mu ddoli buli anti bageta bugezi gundi Nabiira n'ayingira Nabiira ayagala ki kati ayagala kunyiga Lukwago amuwaaveemu Bobi Wine agabaneza Nabiira kuba kimanyi Namboozi awagira Lukwago nkubuulira ekibalo kyo ekyamaanyi nnyo okitegedde wandibaamu ebifu si bifu ati wulira Namboozi ali kuki ku Lukwago Nabiira ali kuki Namboozi awagira Lukwago waki Namboozi wanuupe yali talinga mu people's government gutumanyi byabufuzi
Nabira nali atya atayina omugendo Nabira ayagala kubaawo relevant Abannayuganda bamukoowa tiyalabikako mu parliament yonna yadduka kutogikwatako ne yeekweka banga yonna alimala muloogi kati Nabira ayagala Lukwago amuggemu oli Nakibinge yamugjamu Nabira awulira nti Latifu bakujjamu bakuwe amanyi eri famire nnoomu akimanyi era bw'oba owulira balometa eyabaddeko Nambooze Latifu Omushana ne Segirinya Nambooze alina akantu ke yayogedde nagaa mu byobufuzi mulimu omuntu eyeesimba ku kifo n'akivaako nga takiviiriddeko bwereere okitegeera kati ne Kamiliyoni agala teekawo puresha asabani Lukwago ne Nabira azaagala alina sootingani kwabo ababiri ani kati wemba Lukwago Nabira azaagala mujjemu ne Kamiliyoni ayagala mujjemu ati bavudde mu Nuupu oyagala support naye ati kye batamanyi sapota ba Nuupu baavu nnyo tebasula Kampala baveeyo simanyi kajjansi kati gwe bw'olina ku booda olowooza baawano Wakiso simanyi Lugazi gye bava kati mwe bwina Lukwago yamanyi abalonzi Nabira ayagala Lukwago amuggemu agende Canada Latifu agamba nti njagala nkomawo ku bwemuppi anti alina ebitaano ate Segirinya akyamukwatako bali mu Kawempe United Nuupu Latifu azanya gwa kifiiriza anti kati ozanye matatuzo eza meya n'oziggusa n'ofuna akaseera kati ate newa Segirinya omusajja abadde yenywereza jjukira eri avuddeyo ku kya kansala takyaddayo aze ku bwagundi kaadi ate omuzanyira bw'atyo bwe yamukola ne kali akalulu yamusanga mupangisa Segirinya alina ekizindaalo kye kwasabira akaki Segirinya ali so ambitious and overzealous oluusi talaba nnyo waalina koma kakati Segirinya aba atambuza ekizinda Latifu n'agamba Landlord nkwongedde emyezi 2 ate nga nkwongeddemu ne kasente olaaveemu Segirinya agenda okudda nga bamugamba abantu geyalundirawo nkoko Segirinya aba akyanoonya ebintu ate akampeyinga Kawempe ennyumba agifunye mutundwe kati ate enkya Latifu n'akubawo olukuŋŋaana n'abagamba temulonda abantu bemutamanyi gye Latifu azanya nnyo ddati bwe gusoose olaba Latifu kukuziika Ssebaggala bwaddamu footage Segirinya bamugana osituka nga Bobi Wine ayimiridde bagana Segirinya okukola ki era waliwo kakiripu nga Latifu amugagwe deri Nabira aba ayitawo mu kavuyo ne Samimu Mayembe awo Segirinya we yakola ki we yasitukira lugwe lwakuba Segirinya bonna ate owulira ngeri gye babaddemu mulumbe embwe yasimanyi ddayo Kawempe balina ebitaano kubanga era omusajja yanawusingiddeawo n'agamba nkomawo olwo ezze kuba Nakibinge muntu ali hambo mwangu wakuggyako ssente tayagala friction Lukwago aloni bennyini kati aniyaŋŋa nti Segirinya Richard siba people power wegamba waliyo sex togali bagambe Dan Magic yagambye Dan Magic n'agamba waayo omusajja oyo namugambako ddi ebintu ajje yeegaana akole vidiyo nga yeegaana Dan Magic yalina nubiyaniri nani ulira Segirinya agenda kukola atya ku kintu kya Latifu wakati bagenda kwekuba Latifu ajja independent tabadde munno Segirinya alina kaadi tayinza ayitamu Segirinya anti nkubuulidde Kawempe waliyo voices of wisdom dominated by Muslims bambogo mbogo simanyi abo bonna bagenda okwogera okitegeera Latifu agenda gamba musomesa waffe alina essomero waliwo kataamu akagenda otandika naye ate abakulonda banabba presiding officer akalulu si just voting abantu tulina kuba votinga ne baddeeka but the system to manage, do you have it? Segirinya ayagalwa ku ground, but does he have money power? Money power kye kimukola kasente? Presiding officer omuyita mwana wa nnyoko agenda okutulya ku bipapula byo. This is when NRM comes in last ogenda olanga DR forms ate owo yasayininga nti bakuwangula. So Segirinya tetusubira kalulu wano. Segirinya amazima ate temunnaffe singa we NRM kyolaga nti temulina lugendo olwedde mukya arguing between you two
temuna tunula kufulaga beyala ne kapasite yena wakati kidandala naye alina erinnya Latifu Segirinya bali mu kifo kimu tukabona banupu wenale mutannabakaya n'abaliizi ate awo ne wababba tujja kugamba awo mwe mwapwawuza mwali basatu jjukira bonna bamukoze akabi buli Bobi Wine gwe yammakkaadi amukoze contempt card naye bonna bagampagira Bobi Wine naye ngenda kuba ki mpagiraani ngenda baki kati bakuleseewa gwe alina kaadi oli wekka anti kidandala naye awagira Bobi Wine Kakanda awagira Bobi Wine Mukaako awagira Bobi Wine Kamyoni awagira Bobi Wine okiwulira Joanna Nalula awagiraani sajja lya beene nawulidde akaayano bwabanja bamubbe milioni 17 bazirya kati wenkugete obubbi buli wali n'ogaana gega amayumba g'olaba basajja bya beene bazibba batya ate 10 ate oli yamugamba Bobi Wine muwe sente ewulira Bobi Wine muwe sente zitambuza ekibiina gwagenderera makindi gwomanya akalulu milioni 17 basajja bya beene akyalina omulimu gwasobola basajja bya beene abadde alina omusota mu mpale basajja bya beene ateeramu ddala basajja bya beene yasookera ddala okujja n'ebigabo ngabo abadde ku people power ge mazima fomudde ki kati nga ye gyali munene bamugatta weetaanya n'abavubuka gw'oli kushuwa kulwagambya nti naye facilitating nga mu ntambula zino 17 ajja independent alina sente sajja lya beene ataswale bamuyita erinnya 10 kola bakulu ba mikolo alina okuyingira kati awakuba omulala akakagala tugende ku hamu ensonga ya hamu ya ggwanga lyonna okimanyi naye nawulidde mbu aba bank association batudde balinakola apiiro anti gukyotategera omusango gwa hamu gwabadde gutya omusango gwa hamu gwali bwe guti yakwata ebyapa bye ng'akyali agrowinga empire ye ebyawali Makerere n'asingira DTB bank nga customer ene businessman wakozesa banks n'ebyapa byabo kati DTB bank yawano nga terina sente zemuwa temugamba terina sente zemuwa naye teyamugamba nenekkiriza nti egenda kukola ki kuleeta nekubira sister company DTB Kenya Nairobi ne bajjayo sente ne baziwaani hamu yamugamba nyi balina layisinsi ezimala anti banka zawano yine zitegerako ziriko mama waazo nti Standard Chartered Bank mama gyali e Bungereza Abusa mama gyali South Africa DTB Bank mama gyali wa e Kenya kyobola nga ye hamu abadde ayita economic reforms akugamba banking sector tetugifuga abatusalirawo bali walala nnyo tumala kwetooloola okitegeera now kati najjanga abagamba esente ze mwampola mbadde mbasasula naye ate namwe mbadde mujja esente kuki akawunti yafuna ba auditor private auditor ne babambalira ebitabo ng'afiiddwa bilioni 10 mu abiri n'abagambako nga tebamuddamu n'abawandiikira nga tebamukola ki tebamuddamu n'abasitula n'abakuba mu kooti ne bagamba genda leta 32% bakimanyi 32% eyo mu mortgage act erimu teri muntu atera gisobola ko hamu ku lwa Uganda 32% kana akantu kaveewo kubanga ne mu mirimu batudiscriminatinga batya tusomesa abaana bangi nnyo buli mwaka account ani bonna bamalira kuteera teriyo muntu atula ku board of governors anti kati bwetuba ne foreign bank tetuba na backup bond kubanga omwaka 2019 ebanka 10 ezisinga mu Uganda zakola 875 billion profit naye nga tulinako mmeka katugoloza profit yalagawa Monte Carlo, Guyana, California gye babeera wano tebabeera wera bapangisa bupangisa b'emuddi baabwe weebuunye Diamond Trust Bank emaze emyaka 75 emuddi wayo abaatya nga apangisa Nigeria yes because tebateeka wano structure bajja ne capital mutono wa billion yaga nikasiteba wako mu 225
zino endala bakozesa mu office na Bulango ne bayita abaana baffe abasomye ne babateeka mu office obutaliimu wadde makulu kati ne bakwata obusente bwa Musuubuzi Faluuku ne babuwola Omusuubuzi Lisima ne bakwata obusente bwa Musuubuzi Lisima ne babudwate Yanga ezaffe ze bazannyisa gwe bakozesa kati amu n'agamba tugende mu kkooti ruling neevaayo bulungi ne bagoba defense ogenda mu kkooti nga wonawona tebakola statement ba Bankers Association batugamba nti ofuna ekizibu tuwandiikire mu banka ne bawandiikira muntu olabika banka ozoogerera bubi naye banka zino oziwa Abannayuganda 1,500 muki hamu n'abagamba bannange ti 1,500 emirimu nga bakola ki kuliko CEO ba MD oba batuwa watteera ate n'ekirala bwetuba tusaba looni bakutambuza emyezi 5 ate ng'olina ebyapa byo nkiwa nawe Faluuku olabye abantu bangi oluyingira banka dda mwavu kwetuga kudduka Bulaaya kutandika kyeyo ku myaka mikulu naye ng'ate omuntu yanditrustinze nga ki bank bannawe babawa looni ku 16% hamu n'awangula hamu bw'awangula ne babagamba bamuliyirire okitegeera bamuddize ebyapa bye bamuliyirire bilioni 12 bongeremu ne 8.9 billion kiwulira hamu n'agamba ngenda kukola banka eyange ku statement ku kooti eyo n'eryoka etiisa ababbi abali mu butwayi ab'Omutino Bankers Association Bannayuganda anti kati bakama baabwe bali eri bweru babakubidde essimu kati bo balina okudifendinga bakama baabwe bafolena hamu agamba come what may gwe guno batugenda mu high court tugende kakati bamugamba tebagamba mbululingi nfu bagamba president jegendo leta mu banking sector babadde bonna beewole sente ebweru round babadde babikolanga babimanye teri mubbi asinga ali mu kataayi wano ekintu kyeyakoze kirungi babadde bamuyita bamusetolingi babadde bamuyita bamusetolingi aleka ne bamubika obusungu bonna n'agaana ng'alina ne bawitness ne tukweka bawitness emunyonyo ne tubaddusa buli nnyumba gye tubateekamu nga babanoonya babateekako ne booperative nga tebaagala batuuke mu kkooti ekituufu kiri nti esimu nayogeddeko ne Kalemera nagamba ekituufu banka zibadde zitubba balina kasente bebamanye ebintu bino yes gotoyinza kutega abantu bano waliwo economical literacy omuntu akeera nga maama we yakafa nakwata ekyapa n'akikuba mu banka alowooza agenda developing estate abasajja bakusuubiza miliyoni aga ogenda ofuluma banka yaabwe ng'olina 3 mwezi mu 5 charges simanyi banka simanyi ebyo nawe obigumira ogenda obimala nti ate loan officer ate nze yakoze ati omusajja project yegibala ya miliyoni aga afulumya alina 3 mwezi ekitegeeza egenda kuba underway kati ate banka egera oliawo oyiiya nga bagamba ffe tutiddemu tokyayinza maliriza ki conditions zaffe za banja lyaffe tulyagala nga toyina nga bakwata ekizimbe kyoba nvumbavumba bo batunda ziri ze balinze nawulidde mbu baagala kuvaawo mu ggwanga lyaffe ebintu byabwe gundi tebibafevalinga legality tebafevalinga nkugambe twagikubye abantu batandise okugjayo sente ate waliwo n'omulala avuddeyo DTB bank nga naye yabba sente kuki abalala bagenda kuzuukuka this is a president guno musango si gwa hamu kino kya Uganda hamu is just a component abantu tebakipuusi like babloga bo bataddemu naye abantu basasula bana babanka anti basasula amawulire balina muzi article bannaabwe ne business obwo bwabwe bano ba Bankers Association jukira Bankers Association erondebwa ezo banka ezisinga 10 kati ku banka 10 kugaye tulinako 2 do you expect ababiri ate okuvuganya omunaana so on board of directors tubako na muki na muntu tunanyani mu mbeera eno yonna kuba ebino byonna bibadde bigenda mu maaso nga Bannayuganda babbibwa nga tetumanyi kigenda mu maaso tunenyani okusookera ddala okusookera ddala tunenya Munnayuganda yennyini nti
obuwaayiro buno bu Mortgage Act ne mu revenue kabaddeyo ngera ka 32%. Naye tulina kukatereereza mu parliament. Kati gwe omulowooza olina osooka obligation yo number 1 n'opushinga omukulembeze agenda mu parliament nti oyimiriddewa ku financial reforms, economic reforms. Otegera neme mulonda kuziika simanyi agaba obunga kati Segirinya akugamba ayimiriddewa ku financial reforms. Kakati wano netumale tupushinga Governor Bank of Uganda nti weereza reforms mu parliament nga Mungu tanna kujjulula olwala okiwulira okuze be of historical moments ogameti na processing economic reforms. Faruku, you have to realize nti akawaayira ako balina kajjirawo mu parliament. Sindika omuntu anasobola olwanirira economic rights because as long as toyina economic rights ne bw'okyusa president. Okitegedde? Yes. So kati hamu tumusabire hamu ye nga hamu tali affected. Sente balina ozimuwa. Naye tofaaba banazimuwa myaka 4 kiyoke. Naye gw'Omunayuganda ofunye eki nti osobola okuloopa banka nga kakawayiro kavuddewo naye toliroopa banka nga kakawayiro weekali. Ate nga banka omubbi w'e Uganda asinga bamuyita Mr. Katayi. Mr. Kakoti Katayi. Abo bemusangasanga simanyi ne bamugulira n'ayitawo yalina beebabbi. Sabeni yabayiga. Okay. Njagala tumalirize ne muganda wange. Wini nwaji mwagamba muswangizi simanyi yamuvaamu. Swangizi yamuzemu n'ebisayiringa. Ekole ki? Buli obulala bwe yaleeta nabo bwakola. Teri kikonyanga ledde ezo mbe simanyi Soni simanyi ani. Bakonya. Swangizi fine ki. Azawe yabadde yakajja music bwakulukusenga muko. Swangizi ekola bulungi. Ekola kuba ina powerhouse ya media play nenga Wini nwaji bamwetaaga. Bamwetaaga baswangizi. Swangizi yetaaga Wini nwaji? Yes, ebitu yakoze. Ebyatunyiziza be working in line with the company. Yes. So bamwetaaga Wini ayimba bulungi.